Nebwoli kolota sigala nkwe kute mugamba mutabananga bagizi bashiba karungi aka Swag Mama. Yo, this is Bobby Wine straight from Uganda. Watari baby, mumutima gubera gutija. Guva gukona wetiti. Gukona wetiti. Gravity omutuje mukuje kujumbera ku ewaffe Uganda. So nawe subscribing ku YouTube channel yo olabe byakabiro nabyonna kyekimu. Ene waffe tulunda tuvuba tuli matuba za twane katuko za ene waffe Uganda muganda ngebe tuba tukikuba I don't know oli waffe Uganda waffe Uganda mu Uganda tuba kuba Uganda blessings I don't know follow like ene waffe Uganda ono mutabani w'omukulu Yosefu Yosefu Tamale Mirundi ne mubuza sebo tata wo wa NRM muzukuru wa Yohani Mirundi gwe lwaki wesirwazo tuukaawo obeere ku saidi yaffe era yangambye bwati yenga tatiddemu yadde nebazo bana Uganda bakola ensi yakola si yakulekana Tamale Mirundi Junior mutabani wa Mwami Tamale Mirundi umuyobozi wa president ku nsonga za mawulire ndi musajja businessman ndi musajja yasoma psychology nina bachelor's degree in industry and organization psychology atenga ndi muwagizi w'enkyuka omuwagizi wa people power tata wasobola okusomesa naye tasobola kuwa mutwe gwe nze okwegatta ku people power not necessarily nti ndi munyiivu naye kyekituufu kye nnina okukola mu generation yange enkyukakyuka buli generation eba n'ebigisoomooza generation yaba President Museveni, generation yaba tata bange, generation yaba Mzee Bidandi Sali, generation yaba Kano Chiza Besigye, generation egenze ekyuka. Generation eri wakati yabavubuka yakwebereramu somo bumpimpi nebereramu baganda bange abamu beenaalemu abalala ba people power omanyi democracy bwatyo bwali nti bwe muyingira multi party politics buli omu aba waddemba okuwagira kyayagala naye nze ndi nnyo ku generation cause n'ekituufu ekirina okukolebwa mu ggwanga lyaffe bakiyita kwebereramu aba people power bakiyita kwebereramu nti neebereramu nga tebannambeereramu so tata wange asobola okuwagira eri ate nange nempagira eno n'omuna Uganda yenna omulala asobola okuwagira kyonna kyaba ayagadde waaki wasalawo okwegatta ku nkyukakyuka tata wange abadde mu gavumenti ndowooza kati emyaka 14 akoledde nnyo President Museveni naye nze ekinnegattisa ku nkyukakyuka kiri kimu eggwanga lyaffe lyetaaga okusalawo okufuna omufuzi owa generation anaatwala eggwanga mu maaso bw'otunuulira eggwanga lyaffe olwaleero mwe tuwangaalira lulina okusoomooza kw'amaanyi nye eggwanga lyaffe liyise nnyo mu kusoomooza kw'amaanyi nti bw'otunuulira omukulembeze gwe tuyina abadde mukulembeze mulungi ayina byakoze naye nze Mirundi Junior nsuubira nti emyaka 35 nga n'omukulembeze wa myaka 75 ekyo kiba kimala bumazi nti ensi zonna ezitwetoolodde zibadde zikyusa obukulembeze naye bw'otunuulira Uganda okukyusa obukulembeze kibadde kizibu naye buli kintu kyonna mu nsi yonna kitambulira ku bukulembeze bulungi buli omukulembeze waalwa mu buyinza ate n'akaddiwira mu buyinza kireetawo obuzibu nti ebirowoozo by'abantu n'engeri y'enkola ey'emirimu naye etuuka ekiseera n'ekaddiwa bannabyabufuzi bakiyita political inertia nti system egaga kati ndowooza nti gavumenti ya Mwami Museveni kyekiseera eweeyo obuyinza eri abavubuka ne bwe bataba bavubuka eweeyo obuyinza eri abantu abalina ebirowoozo ebirungi eri eggwanga lino nga Honorable Kyagulanyi Bobi Wine Bobi Wine alina ebirowoozo ebirungi ebisobola okutwala eggwanga lino mu maaso era bw'otunulamu nti kaakati bwe tugendera mu kalulu ka 2021 nze ndowooza best candidate asobola okutwala eggwanga lyaffe mu maaso so basically
awo wendi okwegatta ku nkyukakyuka. Kituufu na ndi musajja yakola psychology, si kituufu abantu okukkiriziganya. Twawukana mu ndowooza, era nze ebyobufuzi oba enkulaakulana y'eggwanga lino ngirabiramu ango ndala, ate naye agirabiramu ango ndala. By the way, kitali kibi. Temusobola kwaguluwinga. Ekisooka kye twawukanya yalooza nti President Museveni akyalina capacity yeyongera eggwanga lino maaso after 35 years. Kyemugamba nti muzeeyi tekisoboka. Emyaka 35 omukulembeze anaaba azimbye eggwanga teyeetaaga na myaka mingi. Tulabye Uhuru Kenyatta Kenya yakafugira emyaka 10 gyokka, naye enkulaakulana gy'akoze e Kenya Mwami Museveni abadde tanagikola na mu myaka 35. So twawukana mu byobufuzi naye kibeera kirungi nnyo kubanga politics is about ideas. Politics birowoozo, ebirowoozo ebirungi ebisobola okutwala eggwanga mu maaso. So okwawukanya mu ndowooza kirungi nnyo ng'omuntu eyakola psychology, era nze nkiwagira ti abantu tebalina kukkaanya bonna. Uganda ey'enkya ey'abavubuka historian y'omu osoma French Revolution bamuyita Maximilian Robespierre ne Danton ne Marat be bakuba obwakabaka bwa Bufalansa, be bajjako King Louis II. Naye bamubuuza Robespierre, lwaki ojjako kabaka? N'agamba nti eriyo ekiseera abantu b'eggwanga eryo we balina okuteekinga decision okukola ekituufu ekisaanidde n'okukoma okusanyusa kabaka. Mu Uganda muno generation yaffe eyina okusalawo. Uganda nga bw'ogiraba ebirungi ebigirimu n'ebibi ebigirimu bibadde byatondebwa abo abaatusooka emabega. Bwe Uganda nga bw'ogiraba eyina abaagizimba ne baleeta Mwami Museveni mu buyinza, kyakozeeko akikoze. Naye Uganda ey'enkya yeffe buli woolabanga amazima n'ogasirikira oba affectinga Uganda ey'enkya. Tuli mu mulembe ng'abaana abasinga tebasobola nagenda ku ssomero, abagenda ku ssomero tebayina na bye basobola kukozesa. Tuli mu mulembe ng'abavubuka tebayina mirimu, naye tebayina mirimu lwaki? Bapulaana b'eggwanga lino ebirowoozo bibaweddeko. Take an example. President Museveni alina emyaka 75, Vice President we alina emyaka 27, Prime Minister naye agoberera awo, Deputy Prime Minister naye mukulu. Eyo politibulo tekyasobola kuleeta ideas zisobola kuyamba ggwanga lino. Politibulo, it is a group that formulates policies mu byobufuzi bwe bakiyita. So bw'obeera ne politibulo enkadde nga tesobola kuteeseza na kuzimba mulembe gwa ggwanga lyankya, eggwanga oba olirikotogedde. So Mwami Museveni nze kye ndowooza ekirabo kyayinza okuwa abavubuka, ekirabo kyayinza okuwa eggwanga lino kwe kuva mu buyinza, aliwe abo abavubuka abasobola okutwala eggwanga lino mu maaso, oba abantu bonna abalina ebirowoozo bisobola okutwala eggwanga lino mu maaso. Nze kye ndowooza eggwanga lino lirimu bamafiya, era muzeeyita kulimba. Abamafiya be baleetedde eggwanga lino okubeera bweriti, nti omuntu n'agamba nti twakozeseza biliyoni ezisukka mu 5 okulwanisa enzige, naye nga ne bomba ze baguze tezisobola kufuuyira miti waggulu. G'omuntu ng'oyo omunnyonnyolo otya? Oyo aba mu mafiya, kubanga omumafiya ke kagurupu akayingira gavumenti bakiyita subterfuge mu byobufuzi, ne kava ku bigendererwa bya state ne katandika okwekkusa kkongakko. Omuntu n'agamba nti n'ennyonyi gye twaleeta okufuuyira enzige tennafuuyira, naye sente twaziwaddeyo n'eddagala lye tugenda okufuuyiza terinnatuuka. Teriyo ggwanga lisobola kukkiriza kintu bwe kityo. So abamafiya batuufu, abamafiya gye bali. Era eggwanga lino Mwami Museveni ekisinza okumuleetera obuzibu nti bw'agenza akaddiwa afunye gurupu mu gavumenti gy'atasobola kontrolinga. Buli omukulembeze w'akaddiira mu buyinza nga talina strong institutions, pawe egenda emuvaako. N'ogamba nti ababba ettaka mu Uganda bakuumibwa mmundu, ani abawa amagye ago, ani adiployinga? So byonna ogenda okubinoonyereza nga bidda ku gavumenti. N'ogamba nti olwaleero abaana bamala okusoma e Makerere naye nga they are wasted, they are on streets moving around. The planners of this government bava ku mulamwa gw'okupulaninga. Simanyi tulina ne Minister of Planning. Amafiya gye bali era zaabalwanisa. Kubanga nze namubuuzizza ddala kituufu abamafiya gye bali, muzeeyi wo bawandiikako mu butabo, kituufu gye bali oba jjasi bigambo bye?
ekyo kituufu abamafiya gye bali era zaabalwanisa awandiika obutabo bwe era abazze bamugoberera n'abasoma obutabo obwo kituufu abuwandiika. Nyina n'empulira y'abasiru nga bagamba nti obutabo bwa bwa peegi 3 gwe n'eddaame lya kitaawo lyakulema okuwandiika odde ku butabo bwa mirundi ovume atamanyi kuwandiika jjukiramu complication wa P3. So omusajja abuwandiika obutabo bwe era akola predictive political events nezijja zituukirira kubanga n'abamafiya bali mu gavumenti tebamwagala naye bakkiriza nti omusajja mugezi. So obutabo bwabuwandiika era dates zibaako n'amaka mwababuwandiikidde. Sisobola kuyingira gavumenti eyo yali bulanda y'amaanyi nnyo kubanga taata wange simunenye okwagira President Museveni n'abalala bonna batumukunde nalabyeko nabadde ne mutabani wa Muzeeyi Nadduli n'abalala bonna abawagira enkyukakyuka balowooza mwami Museveni by this time ajja kuba akutta obuyinza ng'abuwadde generation yeddako. In fact abaalwana mu nsiko tebakirowoozangako nti mwami Museveni ayinza okulemera mu buyinza. So taata wange wesitayinza kwenkana ekisooka siyinza kujoyininga gavumenti nga ye nze ndi ku kozi y'abantu. Ekyokubiri ye mugezi nnyo era nze ampa advice naye okwesalirawo kwange oluusi tetukkaanya era newaka oluusi atuuka n'atambuuza olw'enjawukana y'ebyobufuzi tuyinza okubeera ku dayini ne mugamba Muzeeyi nno leero tubatwala nanga simanyi byabufuzi. So bwe kityo bwe kiri naye nga musajja mugezi nnyo teri muntu agenda kwenkana Tamale Mirundi is one of the finest politicians we have in this country. Ali knowledgeable, is a researcher, yasoma. So nze level yange y'okusoma ne hardships zayiseemu twawukanira ddala nti nze nsomedde mu masomero ga bbeeyi mmanyi obulamu obulungi ye yakusomera eri laakaayi. So twawukana mu ndowooza n'endaba yaffe ey'ebintu. So sisobola mwenkana musajja w'amaanyi is a genius. Omusajja nzijukira taata wange bwe yalwala bannabyabufuzi bonna mu ggwanga baggwayo. I saw President Museveni sending his envoy. I saw Bobi Wine there. I saw Mugisha Muntu. Canon Chiza Besigye naye yaweereza obubaka. Bidandi Sali naye yajja. So is a uniting factor in the politics of this country. So tatange musajja w'amaanyi era nze sobola nakutambulira mu bigere bye. Abantu bandyebuuzizza mutabani wa Tamale Mirundi akima ki mu people power anoonya ki mu nkyukakyuka naye ensi teyimiriddeewo ku ssente. Nze taata wange alina capacity entwale wa President Museveni era nandibaddemu NRM nga nfuna ssente nga tudefending ebitasobola kudefendingibwa n'ogamba nti abaana ba people power be baserwita n'omwami omulala gwe nalabye ow'ennansana gwe bakubye amasasi omwana w'omusirikale omwogezi wa poliisi navonaga nti kamera zibadde tezikola. So ffe tetusobola nze sobola kuyingira NRM kubanga ffe tuli honest. Taata wange yaŋŋamba nti ekintu ekisobola okukumira mu nsi eno mazima era taata wange yayogeza mazima. Yes ali mu NRM naye era n'aba-NRM babeera nabo era abakuba ate basanyufu nnyo nti abakuba kubanga is a man who criticizes the truth. Tamale Mirundi ajja kugamba nga bwe kiri era nga bwe kiri tajja kukikyusaamu wadde eddakiika. So ffe tukuze nga batukuzizza mu category ey'abantu abali honest. Abantu bayinza okulowooza nazze mu people power okufuna ssente president ampite. I have known President Museveni for over 24 years nina kuba tukulidde ku ssente za President Museveni. President Museveni alina byatuyambyemu naye waliwo byesitakkiriziganya nabyo mu nfuga ye singa omuntu naye policies ze sikkiriziganye nazo awo we twawukanira. Ate taata wange akkiriziganya ne policies ze wadde naye waliwo ezimu zaatakkiriziganya nazo. So okubeera ow'amazima mu nsi kikufuula ow'eddembe. Abantu abasinga tebalina mazima mu nsi naye bw'obeera naddala bannabyabufuzi ba Uganda leero ali eno enkyali eno. Teeka ne example we nagenze ewa Honorable Kyagulanyi nalabye ono omukyala ataasoma nnyo ono gwe saagala nakwogera linnya ono yava mu people power n'agenda ewa President Museveni full figure
yanga nti laba enzige yatuyise enzige because full figure ye ensoma itakimanyi nti state yekyuka government yekyuka ye bambi tamanyi nti ne French Revolution yaliyo tamanyi nti ne Gaddafi yali w'amaanyi so ye buli walaba omuntu agenze wa Bobi Wine alowooza nti kibi si kibi ne Mugabe yaliyo n'avaako ensene erabye abasajja ab'amaanyi so bw'oba okolagana ne state kyobolanga baba nyankole bagezi towulirayo mwana wa jenu asupportinga bintu byenaalemu bana abaganda bebakozesa bebawa obusente nga full figure ne bamuwayo akamotoka ne bamuwayo ku sente kusaasira n'azibala mu bantu so abo bebakozesa Mwami Museveni yalina omuze ogukozesa abantu n'amala n'abadropinga genda obuuzewo Honorable Nadduli kati byayogera naye luli abadde minister so abo tebatunuulira politics mu different lenses era nze mbasaasira oba bagenda kuddawo nga Mwami Museveni agenze. We are very rich family. Tetusobola taata wange tasobola kugenda wa President Museveni nti amusabe sente no not at all. Family yaffe tetuli bubi tetuli mwoyo cheap politics kyogende wa President Museveni bakuba ebifaananyi mbalaba tugende wa President Museveni no okuva nedda abantu bamanyiranga okwekolera so taata wange ekimuluma mwenaalemu azaakola ne President Museveni even without facilities nalabye emmotoka gye bamuwadde kusaasirayo gye bamuwa so we have been working nze before omwana we yakiseemuko ku nsingo n'agamba emmotoka bw'ogeraageranya emmotoka gye bawadde kusaasira ne full figure abatalina kye bakoze n'ogigeraageranya ne gye bawadde tamala emirundi akoledde gavumenti eno ebbanga ddene wabaddewo unfairness obukofira bw'enaalemu obwo bw'olaba nabutunda kayino these people ab'enaalemu mbamanyi essente we zijja baziwa balala abo bakolera tebabawa so family yange tubaddewo era tetuli bubi essente tuziyina naye tetuyinza kuba nti Mwami Museveni tumwagalako ssente oba okumunoonya wabula tumuwabula ne tumubuulira ekituufu. Nze wenneeraba ekisooka ne musajja mukozi ekyokubiri engeri gye neegasse ku nkyukakyuka manyi nti enkyukakyuka eno egenda kuleeta ebibala mu Uganda kino tekiri ku nze wawe neeraba myaka egisigadde oba ebiri oba etaano wabula kiri ku bavubuka bonna abavubuka ba Uganda oba generation yaffe wawe tweraba kyekyandibadde ekibuuzo ekituufu tweraba nga tufunye emirimu twebalanga enfuga etali ku mateeka etali ku demokrasiya mu ggwanga lino ekyuse tweraba nti omulembe ogugenda okuddako gugenda kuva ku nepotism ffenna abavubuka tufune emirimu tweraba nga education curriculum ya Uganda erina okukyuka esomesa abaana emirimu gy'omu mutwe n'egy'emikono so nze bwendaba bwe tujja okuba nga abavubuka sinzenzeka nasisinkanako Honorable Kyagulanyi Makage ne tubaako betunyumya kina mulabamu ngeyasoma psychology Honorable Kyagulanyi musajja mugezi ali exposed era alina baki eno nti Honorable Kyagulanyi kina mulabamu mugumu ebivulu bye babisiba bano babebekulu bo bayimba ne bamala ne babakuba obucupa ate ne batweetinga ne afande muhuzi namulabinga atweetinga ku kivulu kya bebekulu okumukuba obucupa which I think nti bana abaana ba people power abafa report ne zitafulumizibwa kyamakulu nnyo okusinga kubanga nze incident ya bebekulu okumukuba obucupa njigeraageranya ku malaya ayingidde mu loogi ne bamukuba ate n'aleekaanira ekyalo bw'oba wagenza okuyimba gwe tosobola kutegeera nti abasasudde sente tebakwagala so nasisinkana Honorable Kyagulanyi ne tunyumya tufaanaganya ebirowoozo ayagala enkyukakyuka mu ggwanga lino nange kyensupportinga ate musajja mugezi ali exposed namulabyemu quality nti bwalemera ku nsonga si be bano bammawo be bagenda ogulagula bano bannabyabufuzi be tubadde tulaba ye musajja ayimiridde ku bantu ebivulu bye babisiba bamuyise bamuwe ssente biliyoni zazigaanyi bamuintimidatinze so twanyumya ebintu bingi ne tukkaanya ku bintu bingi era enkwatagana yange naye esukka kufa ababiri wabula ejja kugasa eggwanga lyonna okulaba nti enkyukakyuka ebuna eggwanga lyonna abavubuka bekkererizeemu
bekkiririzeemu buli omu asobola okuba Honorable Kyagulanyi yanyumiza life ye era kye namugamba nti awandiike ekitabo ku life ye kubanga inspiration y'amaanyi nnyo eri abavubuka. Twogera ku musajja nga toyina bias nga toyina bukyayi omusajja eyava mu family eva ku ffe family zaffe kubanga ffe batata baffe babadde mu government balina ku ssente batututte mu masomero ag'amaanyi we have friends be tusomye nabo abamu bali mu government. Twogera ku Bobi Wine eyatandika nga tayina kyayina najja ne yeerandiza yayasa ttaka najja n'atuuka ku mutendera wandisuubidde nga bano abayimbi abanwa enjaga benda babali ewa Mwami Museveni abamusaba ssente ye ne yeerandiza n'abeerawo n'ayogera ensonga eziruma abantu ne bamutulugunya ebivulu bye ne bamugaana okuyimba n'abeerawo ng'era akyayimiridde ku bintu ebiruma abantu. Eyo nno talent y'amaanyi nnyo era nkimwebaliza. So abavubuka banwerere ku nsonga abavubuka bekkiririzeemu teri kintu kigenda ku happeninga just one day. Olina okuteekamu amaanyi beebeereremu bateekemu obwongo lino eggwanga lyabwe baagale nnyo eggwanga lyabwe ate bakuume emirembe.